Zi yakwata ku bantu bangi olunaku lwe yesitula ne muzzukulu we betabe mu misinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka. Nakabazi alina n'ejjinja lyakwasa muzzukulu we n'amuwa n'obuvunaanyizibwa okuyiga emisinde anaamuddukira gye bujja. Bino byaliwo mu 2019 era tugenze okukebera ku Nakabazi ayitibwa Jjajja Kalaala e Nabweru nga amagulu gatandise okumwegaana. Wabula agamba nti omujozi yaguguze dda era alinda lunaku wakiri anaatambulira eddakiika 5 zokka. Mu mwaka guli nategekera wano mu muyembe omwo mwe nateeka ebifaananyi bye n'enziruka emirundi giigyo emeka. Nze mmanyi ne nteekako ne mu luguudo wali nandituuseeko wa mukama wange kitange ne ntandulula ebigere nga mulabako naye boda n'enziza kyembadde njagala. Muzzukulu we Bajunga Deus Kalib gwe yakwasa obuvunaanyizibwa bw'okumuddukirako naye nga bagirumizza mannyo ng'atandikira ku kutegeera obuwangwa bwe awamu n'ennono. Erinnya lyange mpitibwa Bajunga Deus Kalib. Taata wange amannya gayeserwawo de Ronald. Ndi muzzukulu wa Naggufa. Ndi muzzukulu wa Ssemisambwa. Ndi muzzukulu wa Suka agalamidde enjagala bwa mikikandwa. Ndi muzzukulu wa Getrida Nakabazi. Nva mu kasolya kagabunga olunyiriri lwa Luyege neddira mmamba kabbiro muguya. Bajunga agamba nti mwetegefu okudduka kubanga ennaku zino zonna abadde yegezaamu. Tujja kudduka ye watadduka enja kudduka. Nziruka kilomita 10. 10? Iye. Kuvanga wano mpaka Nansana eri waggulu ku kkubo n'okudda. N'enzirayo n'enkomawo n'enzirayo n'enkomawo. Minisita w'ebyemizannyo mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu agambye nti ekimu ku by'enkizi ebituukiddwako olw'emisinde kwe kugatta abantu ba Bene ab'ekikula n'emyaka gyonna. Kugatta abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Njja kukona maaso ku kintu ekikulu ennyo ky'ekisaagala abantu ba Buganda bakitwale nti kitono. Okera ku makya ng'erinnya lya Ssaabasajja Kabaka lyatuddwa ekibiina ky'ensi yonna ku mukenenya ekya UNAIDS. Bino bina bibala bya nteekateeka eno. Tulabye ng'ensonga ssemasonga ettaano mu nteekateeka eno mu myaka egy'omukaaga naddala zonna zonna nga zizingiddwa n'ekitikkiro kyazo okutaasa okukuuma n'okulwanirira Nnamulondo. Zigasa abantu ba Kabaka. Omulamwa gw'emisinde gy'omwaka guno guli ku kusomesa abaami babeere munyeenye mu kulwanyisa mukenenya okutaasa omwana ow'obuwala. Oweekitiibwa Ssekabembe agamba nti emisinde gy'amazaalibwa giyambye okwongera okulwanyisa okukukuta n'abantu okwegaana endwadde ya mukenenya. Naffe abasajja tubadde tulya butaala. Omukyala akomawo ne yeewombeka bulungi nnyo n'afukamira nti mwami bankebedde nga ndi mulamu naye bakusabye naawe ogende. Omusajja n'agamba nti ate wabakebedde ng'oli mulamu. N'agamba nti bankebedde nga ndi bwenti naye bakusabye tugende tutandika eddagala nti nze siri mulwadde. Agamaka n'agalekaawo. N'olwekyo twala abantu waliwo obwetaavu nga tuli ne bannaffe benja okukonako maaso aba UNAIDS essira okuliteeka ku basajja nga tetubaka ssebukasi naye nga tuwaggirira era nga tulwana okukyusa endowooza yaabwe mindset. Yebaziza Bene olw'okwolesebwa okulungi okuyambako okulwanyisa nawookera wa siriimu. Ti buli nsonga yonna eruma abantu be avaayo n'agisoosowaza. Bwe bayingira embeera y'obwavu eyitiridde n'agamba mwanyi terimba. Ebyobulamu bwe bikaluba n'akola enteekateeka. Nakabazi nga yeesunga okwetaba mu misinde gy'amazaalibwa g'empologoma ajjukizza Obwakabaka nti bukyalina ebbanja ery'okuzimba eddwaliro. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina. Kale olunaku lwa Sunday ffenna tugweyo tudduke atannaba kufuna mujozi gwo gisigaddewo emitonotono ku katale.